If I told this was their first time and the perfection was 100%, manimo ku drama mutomotomo. Niba hankanzi. Wana vila ngewa kanga namba. Magenda kola. Kiti yako kugenda swala. Video nenzila banga wana wana fuya. Tebagenda sobola teti. Mwana. Tebako ze. Nsimi edachi iketane. Ziso senga bobi na kusini. Nengamba. Chimala. Nengu mugenda. Kedeo. To comment, those are some of the reasons as to why to act in Zoro kubo yu naina iku. Not really. Naenga. Simanyo ba program. Again, but then you know kubi na kusawa pili. Niwe wabate wa mpita abantu nga wakide nyonga sobola kubia ku stage. Na hila wanda wabu Evelyn Namura kwa maliwo. Hila nekueno stage na ino kubako. Na hii mbade ni ino kubako stage. Sawa pili. Not acting na hii maybe to perform. Akatono tono. Yeah. But we get up to TikTokers, Avalina groups in India, Ajenga groups as a singer on that person. We Omukuavo, Okosako, Ne Crane, Nechakam. Maintaining empty around to one of the people who are in the world, which is so long ago. Avamukuavo, Balon, Dambi, Fibia, Matia, Givalibi, Nze nga ze kyendowooza mwana mu buli ky'okola nze nkulembeza nnyo Katonda. I believe nekyakala akulembeza nnyo Katonda oba nesibu. Naye nze nkulembeza Katonda nina okukkiriza tolina bba nnyo mugagga okuyamba omuvubuka muno. Kwanza abaana be nina tebazannya kumbiwulira amazima. Nsobola omupinpoint nga ne nkugamba ono namujja namusanga anywajagala mayirungi ono nga limuyayo ngamupi naye si mupointinga mumbu obantu banjagala nerako naye nnyumirwa nnyo kale nakyeyogerera naye ze nzikiriza bwe bulamu bwe nafuniramu ze nakulira kibulu obulamu bwange bwakugezaako nnyo okusegera kati bwe nsanga ono namusanga mukyalo kyanowa kayungaya nayina sho nanemerako n'akalaba ne mugamboka tugende Kampala sizanye naye tugende okusegera kati ndi naye naye mulaba Pagamba to enough Rango in a new Pagamba. What's the game? I didn't say I believe in family. Yeah, I believe in family and I believe the Muba Avant, Muga Tapo, Sekara, what is our one, the Kavanavana, what is the name of the Kagan, the Kagan, honorary boss is saying, was already a boss. As a team leader, Avant one. I think in a church in Yose chakala mwe yali ajja ku TikTok abasinga bamukonte yali manyi ku content wo yani bagamba nti azikuzza mabega situation yonna ku olwaleero ebaddewo ekujjukiza kikubigambo ebyayogerwa mu kaseera chakala we yakitingira ennyo yanze I believe mwana omuntu yenna agamba omuntu agenda kujjawo omuntu aba mulalo kubanga at some point jjukira nange natuka nemba mu byenju ate chakala byazanya nange nitandika okubizanya kubanga byali kaseera ebireta sente omuntu togenda mutu alira budget ya milioni niyo omwezi ngatoza nya muzanyi kyasoli mu kifo kimoyo obokitegeera neze I believe okukopa si musango kubanza njogera amazima nze okutandika bye natandika nakopa ba Nigeria so okukopa si musango provided kyokopye kikuyisaawo ate nga kikwongera naye nga badde njagala twogere ku budget abadde wanze sisamuti I swear, sikikkiriza mu ba TikToker bali naise wali emisana kuza bagamba nebagamba manyira wajjuu nangamba wajjuu ali omwana abadde ku live nenda bawafeeroaaa nasemba ndowooza bbiri aba Dubai abantu abamu bafise ebweru tolowoozezaamu ngeri wa booking Muganda wa kubukinga ekifo ekinene nga njogera amazima
nasoka booking ne Alex Mwana mu July w'omwaka guno show ne ndita endia ne mugamba mugamba papa tuliyo nangamba ekali tuli tuzikuwetereza ne kati nokuja ku kifo kino ninaba abayimbi kwano jangala onaba ngamba kugenda ku seseme ne wano lwansonga wano tewalaga nnyo okutuusa ate tewalaga nnyo okutuusa unless